amanya ze Nansamba Stellah iranga neddira Ngabi akabiro kirengesa balakali kutanda ekakusula mbe Ngabi nsali kwa mwami Rebecca Charles e Masaka era ndi musukulu wa mgenzi Paul Rebecca saidi ya mama wange nsali kwa mchala na mgenyi Maria Harriet era ndi musukulu wa mchala Nachintu Winfred mukusunsulamu kwempaka empaka z'okusunsulamu bannalungi ba Buganda Tourism era neetegese okutumbula ebyobulambuzi mu Buganda yaffe n'obiteeka ku mutindo okusingako awo.